kote nkulu na kulegulo yakubyo musango gwabiro kirinda ki NUP ngamu ku batandisi bacho bakanyengere kirinda kino gicacho samwe iri nya nokulonda obukulembeze obujja male bulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president wacho mujja avunyuma nafuka agenda kikwatira bendera mu kulonda okujja wadde banji babadde babuusa buusa ngeri kkooti gyegere kusalawo ku nsonga eno okwetengerera ne goba musango guno kyakya mudde banji kantu ali omukisa guno okubayozaayoza n'okubakulisa mwenna ababadde ng'emyoyo gibewanise kati sawa zino nsobola okwogera n'obuvumu obw'amaanyi nti mu mateeka tuli National Unity Platform. Omulamuzi Godfrey Ssekana ategeezezza nti omusango guno gwawabirwa mu bukyamu era tewaliwo nsonga ya Simba Lwaki bano bamalirira kkooti ebiseera. Omulamuzi ono era yalagidde olulo lwabi lusasula bawaabirwa ensimbi ezoera obukadde 15. Atunuulira ebyobufuzi mu ggwanga bategeezezza nti ensala y'omusango guno tukomye ku kyakuwa NUP tetumula kwerula mikisa gya kibiina wabula eyongedde okuzimba essuubi mu ssiga eddamuzi nti lirinda okwetengera n'ensala emisango bulungi kagibeere egyo egy'ebyobufuzi. Bannayuganda abali eyo balina okutandika okukkiririzaamu nti gye bujja oba lunaaba lwaleero oba emyaka egijja ekitongole ekiramuzi tujja kukiraba nga emisango gy'ebyobufuzi nagyo giraba omusana ogw'obwenkanya n'okuzimbibwa ku mateeka. Siraje Nsanja nga musomesa mu Kampala International University agamba nti ensala eno eyongedde NUP enkizo ku bibiina ebirala wabula embeera eno tesanya kweyibaza kibiina ki NUP kubanga emiziziko gikyali mingi ddala. Nga batuuse ku mmeeza awateesezebwa aba NUP batunulirwa ng'abalina enkizo naye olw'okubeera nti nno ebibiina byaffe era bikyabulamu okubeera nti nno bafuna ensonga eyawamu gye baguza bannayuganda bonna ng'abaawamu tebasobola kubeera nti nno basindika oba bakozesa enkizo eno gye baafunye okusikiriza n'okuwangula emitima gy'ebibiina biri ebirala. Kyokka na Lavudenti wadde okuwangula omusango guno kyayongedde okunyweza ekibiina kiyinza obutaba bavuganya ku bendera yaakyo maanyi naddala ababaka ba paalamenti bassentebe ne bakkansala kubanga ekibiina kino tekirina bubaka bwetengeredde bwe kitonza abantu mu kampeyini eno. Ono agamba nti kizibu kino kikosa n'ekibiina ekiri mu buyinza ki NRM anti nakyo tekirina bubaka bwetengeredde bwe kitonza abantu mu kuwenja obululu. Okusoomoozebwa kwetufunye mu kampeyini eno buli omu akyaganye n'okuvaayo n'obubaka bwa kampeyini so tuddukanya presidential campaign oba general election etali mu kampeyini message. Ekizibu kino kyatandise dde okuli ebibiina ebivuganya ng'emakinde west NUP gyakwasa Allan Ssewanyana na bendera abawagizi b'ekibiina kino batandise dde okusala eddiiro ne bagira abeesimbyewo okuba nnamunigina ekiyinza okutta obuwanguzi bw'ekibiina. Sigenda kulyamu lukwe era njagala ojje wali ssebo mukama wange misana tuwanike baana alani ekitundu ekyo kyamulemu kontrolinga ekibeera nga ffe twagala kubeera nga tutandika kunoonyeza bulu kubanze mbadde nnyina nga nsagula eyo omukere wa besi wa nga ffe abamu abakolaki abatambuza bufulayazo wakati mu mbeera nga tolina bubaka bw'otambuza abantu abeesimbyewo ku bwannamunigina baba basobola bulungi nnyo okuwaguza ne bawangula abantu abalina zifulaaga z'ebibiina ebyenjawulo so tetukkiriza era tetusobola kukitwala ng'ekyolusaago nti abantu abeesimbyewo ku bwannamunigina bakyali bubi wabula ebibiina bye bikyali obubi. Ekizibu kino tekiri mu makindi wokka era ebitundu bingi byetebyemu olw'obutakkanya obweyolekedde mu bibiina ebyenjawulo mu ggwanga lyonna. Abeesimbyewo ku lwabwe bakkanyiza n'Ensanja nti abantu tebakyagoberera nkola za bibiina wabula batunuulira oyo yeesimbyewo ng'omuntu. Ebyobufuzi bifuuse kaki? Kalimu. Buli agala kalimu ayagala nakutta Haji Faruku omugwe mu bulago omutte. Nzonzitira bwereere. Genda okola ebibyo. Genda oyiga okukola. Bwona oba oyinza okukola sobola kunzita. Nganza olwali tusobola kugamba nti sanga wano gwe nvuganya naye nti mugwe mu bulago mugwira malaka gaki. Kubanga eno si last resort. This is not a do or die. Robert Mwanje, BBS 35 ina agesigika mu ddiiro lyo.